ya kuyikubaita ndite mutagane ino jemuva bisha mwami mugerwa lwatu tetabambi ekyaddirira ntegeka y'amaziika ge enkera wolwo ne tumuziika ne lukuwa ngati wali ategedde enfa ye mu bujjuvu ne mu birango bye basaamu kibuluku wange bwafiridde omubeezi tubeera tunyumya mu lusuku awazivu nambotolera ekyamaki yakusika nti mujjewo oli abadde alutabula twagalane bulungi awaddali nakwekeka yantegeeza bwanjagala ennyo okukamala kyavudde ansigulirawo enkonge eri erutabula yaŋŋamba olumbe nti oluma lw'okulwabya kiwayite ennaku anaabeere nwange nenjambuliriza ng'anaamameeme gakuba naye tematema asiima ennyo obutemu gwe naye tetegula nga nyumiza mugemeka olwamala akaboozi ako ne musiibula ne mulaga n'olunaku olw'okudde okumulaba nagenda nkirowooza mugerwa okufa atyo enneesalirawo kali butemu okumuleka eriomulungi mukyala mugerwa kati namwandu bambi webale kundaga amagezi goye gakoma okutta mugerwa nyongedde okusanyuka kindaze buli kwanayo omundi nange bwendiba otitta mugerwa eyakujjayo mbazadde nze yakusanga ku ssekukkulu terulikya kale oli mutemu nebbaluwa wagifuna olaba tosaasira nabwana bwo buto buti wotidde mugerwa gw'olinako amabujje kigambo kya nnaku mpakasizza bazoola wuyo okyali muto gw'olifuna akuganza ndikuwonerawa omutemu omutendeke abantu bangiko abatakumanyi butemu bwo omumuwoonoonyako olituga mu maaso ekyo ekitimba ky'omu otugira abasajja ninga kiwonye mmaliddewo sikyadda toddanga munnaku otuma eno bantu wange n'abantu b'otuma mbawonyezza okutayira buli omwalekere munneewo emirembe gye tewali kitalema kulemeddwa nkukooye abaagalwa nkomyawo ebyensi tebikoma buli omwandabira abeewaabwe kwayeri